ye mukulu oyo gwe bayita MC Michael nga bw'osobodde okubatenga omuwulira. Omukulu MC Michael muyimbi mu Namasaka era nga awangalira saidi z'ebuyaga Namirembe yonna abasobodde okubatenga mu manyaako enda nga asobodde okubatenga agikubidde ddala. Akozeko ne baproducer ab'amaanyi n'abayimbi ab'amaanyi bonna asobodde okubatenga akoze nabo mu ndongo. Wabula omukulu ono avudde mu ndongo y'eggwanga Uganda olw'okwevuma abayimbi mikwano gye n'abantu ab'enjawulo abasobodde okubatenga badde baagala okutattana erinnya lye. Omukulu ono kwe kugamba nti asobole okubatenga ebyokuyimba abinyuka mu mbeera emuwaliriza olw'okuba nti bye yali asuubira nti mikwano gye oba oliawo ekifaananyi ekyo basobola okubatenga bye yali abasuubiramu tebyasobola kubatenga bitambula bwe bityo. Babadde baagala okubatenga oba n'obulamu bwe bulugenderamu. Omukulu kwe kutegeeza endongo aginyuse abantu b'ebuyaga bino byammwe ensonga zonna ngezisobodde okubatenga zitambula. Mubuuzizza lwaki endongo agivuddemu kuba eno ebeera talanta eva wa Katonda. Agambye nti eva wa Katonda naye gyali mikwano gye gye lyasuubira nti giyinza omuyamba mu mbeera eno asobodde okubatenga gezizaako bingi endongo abadde agyagala. N'agambye olw'abantu abeefuula nti mikwano gye bingi nnyo byasobodde okubatenga atugambe emboozi esinga wuno MC Michael ng'atubuulira abantu bebuyaga waba Namasaka mwena abadde bamutegeera obulungi atugamba bw'ati. Baganda bange mwenna abawuliriza ba Sentinel balamusaako nambeebaza buli omu gy'atuusaako engala mannya n'eddoboozi yenze Lwekyungula Michael Ssengonzi abamu gwe bamanyi nga MC Michael bali kuweereza muganange music muganange okutwaliza ewamu nze nganze ekyamazima music namuwummudde era nasazeewo muveemu obutaddayo kuyimba wantu wonna era obutaddamu kutambuza music wange era njagala okwetondera abantu mwenna kubanga mugana ekyenjagala omanye ne bwaba muyimbi ng'asooka busoose tateekeddwa okubaayo n'omuwagizi wadde omu wakiriko ow'oluganda lwe oba oyo gwabeera naye. So nange neekakasa bulungi nti wateekeddwa okubaayo yabadde baagala music wa MC Michael yabadde baagala music wange nja kubeetondera olw'obuweereza okubanga mbuwummuzizza si lwa kutya si lwa kusoomoozebwa naye ndabye oba oliawo mu ngeri emu oba endala ate nze ekitono ekyo kiyinza okulwana okunsaanyaawo. Ndowooza owulidde omukulu ono agambye nti ebintu bibadde bingi nnyo okusalawo n'ova mu ndongo ng'ate ng'asobodde okubatenga endongo abadde agiina ng'agitambuza. Agambye ebizibu bingi naye wulira nsalawo nkiwummuze muganda era gwe kiyisiza obubi ebyo byonna nali mbituuseeko naawe bisobola kutuusa muntu okuwanika ku kyoto kyoba ku kitona kye ebyo bitono nnyo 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 okusinga kye nasinziddeko okusalawo mpummuze endongo muganda. Endongo eno nagitandika kubanga ddene ndowooza kuvanga 2004 ekyo zekitandika okuyimba era nsinkanya abantu ab'enjawulo nsinkanya abantu bangi mu ndongo. Amannya genkugambye go waggulu wali ogawulidde oyinza okuba wadde togamanyi. Amannya ago Lwekyungula Michael Ssengonzi lya taata wange Lwekyungula lya jjajja wange gwalinzibulamu. Amannya ago gaali gakoze omuntu ow'obuvunaanyizibwa omuntu eyeegombesa buli muntu omuwulize atali muyaaye atalina buzibu bwonna. Naye ate MC Michael bwe yajja n'ekitono eky'okuyimba ate ndabira ddala nga MC Michael ataasanyizzaawo oli Lwekyungula Michael emikwano gye yakola oba amanya ge yakola. Okusomoozebwa kwensanze mu ndongo kungi nnyo naye nga nzize bwe nnwana bwe nziramu gwe ndowooza owulidde omukulu ategeezezza nti emikwano gyo gye yafuna mifuulira asinga kuba mbadde nnyimba ng'ate ntegeka ebivulu naye emikwano gye nze nsingana mu ndongo apani mifuulu omanyi nti endongo ejjuddemu emikwano gy'abakenkulabi sikyafudde emikwano emikuusa emikwano emirimba n'ogenda okusanga nga kuvumaganya n'abantu oli najja n'agamba nti mbadde njagala tutegeke wati newe wati naye nga akweyambisa lwakuba nti amanyi nti olina emikwano gy'osobola okutuukirira okujja kasente n'osinkana emikwano egyo ate gye mwanywanagana mu mbeera endala n'ogenda okwesanga nti ate ebidongo bigenza okuwunzika nga emikwano ogifiiriddwa sente ozifiiriddwa nga n'abantu bakuyita muyaaye okitegeera n'otuuka okuba ng'oyite ku bantu nti baabo babbye sente zaffe naye nga mbeera z'abayimbi bwe wakolagana nabo mbeera z'abategesi bwe wakolagana nabo abani lwaki ebidongo mba
byesonyiwa n'ensi. Omusajja endongo agivuddemu busungu. Wano nno wentegeredde nti omukulu ono gye buvuddeko abaddeko n'ekivulu n'omukulu gwe bayita Hassan Ndugga abantu b'e Buyaga. Hassan Ndugga yeefuulira omutegese yategese ekivulu ekyo. Awo nno MC Michael olw'erinnya n'ebintu byasobodde okuba ate nga abantu b'e Buyaga bibadde bamusuubiramu oba oliawo obutalondoola musaayi gwe n'agamba endongo kaginnyuke bulungi. Hassan Ndugga ono bye yasobola okuba ate ng'akola yafuna akasente ate nabba ate n'atwala ssente ng'aganye okuyimba. Awo nno omukulu n'agamba olw'erinnya lye kasobola okuba ate ng'abyenenya agamba ssente asobola ozikola kubanga ne mu music zibadde ntono. Wulira Hassan Ndugga yabireeta. Ndugga yajja e Buyaga jjo mu kivulu kyajjo ng'amaze n'okujja atuuse. Ndugga n'asimbula emmotoka n'agenda ng'amaze n'okusolooza ssente zaali mu bookingi ng'azitutte. Bwe nakubira maneja we amba nti buli kintu kyonna omuntu kyakola zibeera ssomero. Okitegeera obaako nekyokuyiga kaakati mukitwale essomero ly'embalaza olwaleero kyekyokuyiga kye mufunye. Bwe banaayokya ebidongo ebyo bana bati babyokeza ne babakuba era bw'onootunulanga ku lubale lwe onojjukiranga ekintu kino. Lwaki omuntu bw'ati akutuusa ku mbeera bw'etyo nga wamutegeka olwanze omutuukiridde onnyonnyoleganye naye okitegeera n'akuganja kukolera n'atuuka ne ku kifo ne mukola ne drive abantu ne bamulaba n'agaana okuyimba. Oba okitegeera abantu b'ensinkana ze lwe baayokya Vibe Buyaga naliwo naye nga nagenda kubalabula nti musolooza abantu essente nga timuyinaawo bayimbi. Okitegeera bulungi era nalinnyako ku stage eyo okwegayirira abantu bagaane kukola lutalo naye ate abantu baasigala bavumanze nga bagamba nti nze neegase n'abayimbi okubabba kuba kiri kyalo kyange gye banzaala. Oba okitegeera kati ebintu bwe bityo nze Michael gwe mmanyi ebyo si byamanyi. Nze mmanyi kukolagana n'abantu nze mmaze ebbanga nga mvuga obumu. Okitegeera ndowooza ogiwulidde ensonga omukulu oyo bw'ategeezezza mubuuzizza kati ku nnyimba z'osobodde okuba ate ng'oyimba ogenda zikola otya? Ennyimba agenda zigabira abazaagala. Nze ennyimba buli muntu waddembe abaagala ozitwala basobola ozitwala. Nze kennyini omutwe gwange gwe nakozesa okuyiya ennyimba ezo era nze Michael wendi. Okitegeera era omuntu bw'aba abadde ayagala nti omusajja oyo ebigambo ebizimba abirina oba ki era nsigala nga wendi nga tusobola okunyumya. Bwe kankubuuze Bobi Wine bwe yavaawo Kyagulanyi Ssentamu najja yasigala tatambuza bulamu bwe. Ali eyo alina mirembe n'amawulire gatunudde nnyo mu kamera akola na bintu bye nga bulijjo naye ate Bobi Wine ayinza okuba yali agomoka ne weevu ng'emuzoganya bwadde eno. Omuntu yenna nga tomaze kumutuukirira tosobola kumanya mulala amulimu. Ndowooza owulidde omukulu ono yeetondedde mwenna abasobodde okuba ate nga banyumirwa endongo ye. Agambye embeera yeeyo akwagaliza okulesa obulamu erinnya okwonooneka mu mbeera eyowulira. Naye nga neetondera nnyo abantu bange ababadde abawebi bange tifudde wendi n'omuntu atakwatira olwamyu. Waliyo omuntu asobola okuwagira akulabanga nako naye ng'awulira manananditabi ku musajja oyo nzeti abantu bangi be tutambula ntusala maka gaabwe ng'ogenzi mulebuuzaako ki kubyomukirako nogenda n'omwebuuzaako akuwe ku magezi era wendi oba omuntu asobola okubeeyo ng'ayagala muwandiikira myuki aganze njagala kumpandiikira oba okugabana ekirowoozo n'ogaba n'oluyimba kanduwe gundi asobola otutambuza teriimu aliddayo kundaba mu bidongo yadde obbiyingira yadde obbiyimba yadde obbitegeka ale muganda wange naye antamya nkola. Ndowooza omulidde ye mukulu oyo bamuyita MC Mike akuba dancehall akuba message endongo gy'akuba ye dancehall wa message era ng'asobodde okuba ate ng'asomesezza baasomesezza endongo asobodde okuba ate ng'akozeemu bingi nnyo mu mbeera nga bwetambudde n'agambye nti aginyuse olw'abantu gyali asuubira nti mikwano gye bangi abalemesa emirimu naye nga Mukama yekka ali mu nteekateeka zonna. Mukulu MC Michael tukwagaliza obulamu obujja mu mbeera eyo ng'endongo givuddemu naye ng'ezimu ku nnyimba zasobodde okuba ate ng'akuba olumu ku nnyimba ze